Congratulations, Bobi Wine, Banagi, Sanyu Jerere, Ogena Kubango Bifuna Masa, Ate Dolu Talo Sematalo, Wakati Waba Eniale Mune Nupu, Monsia Medica Bokeza, Ebintu Biabokade, Ogena Kubanga Ate, Obifuna Masa, Ate Zenswangaza Vijay Junior, Nabio Tevi Nabakuba, Karuvini Kayanja, Nayate, Moina Masa, Mugamba Mtia Masibi Mtia Bantuba, Ekiseka Umaru, Nayate, Bamwefuli, Dekan Subile Mulibronji, Ngen Kola Yafe, mbasaba video no mujimpele like na nesaba gwe na atanaba ku subscribinga wano ku Suvia News Extra anti mukwano subscribinga ero nyegene mu notification bell le meswanga byonna biemba nteka yo wano ku Suvia News Extra nnyongere okusabira mwe mwina abaradi abakosefu kosefu disabe kisa kya mukama ate kibatuke ko ba mikwano BF Suma habol research clinic banondo nga bajanja bisaddagali ya butonde era nga bajanja bindu adezo na ate nga bakola ne delivery munsi yonna jobe oli munage sigenda kuluisa era nga kutandise ne principal munage webukeredde gabadde masanyu mmere kati principal ajudde toyina waliwona kyotugamba ebitabo kiriya era nga olw'amasanyu amangi agenze ku Facebook page ye n'awandiika ye ebigambo bingi nnyo nze nga nze ate byesitagenda kusoma naye gwe osobola okubisoma naye kyenda bye bajaji bakuno bo tebaagala mirembe era olumaze okulaba nti principal amaze okugraduate nga ate tebagezi ne bano kifananyi kyabo kya Jose Chameleone n'ekya Bebe Cool ne bagamba munnange ye waneka empola eno gyazze ate bali bo banne baali baamusookayo dda si bigambo byange wabula nange ate mbijjeyo bantu bange n'ezijja n'embi batuusaako wano wamma ku Suvia News Extra ba bantu tebaagala mirembe buli kadde baagala ntalo musanyuke kubanga principal abikoze ebyalema abangi bwe nkuzaako eno ku bafangoni munnange olunaku olwaleero independence yaabwe naye maama ekiri ku fangoni leka leka kiricho kitokotanga si kisaani kirenga olaba bwe emikolo gyo gyakedde dda keeki maama yo ngirabyeko ng'eri bagiyita vaawo mpitewo era maasaawo nina Vijay Junior naye ate nga ayina byawe ayina kamesagi kaweereza abafango ni kwotadde n'okulumya bafuuti soja katubiraba ate nabyo bantu bange tusobole okweyongerayo naye nga kyoyina omumanya ekiri ku fango ni maama kitokotanga ate si kisaani kire banange naye abantu bagambye mbu maama eno independence eganya okutrendinga mbu mama kyandiba ekituufu nga kimenke yagwamu ebya serious mbolengera independence naye era tebiwulikise muneku for you page tebiriiko mbu ekyatuuka ekyatuuka ewuwe kirabika kikambwe muko si ebigambo byange nange ebijji mu kaseera kano nga tulekedde ekyatweso nakola na gava isola bayo boy Vijay Junior the incredible ever chalema never equad kaguje kawaji kawe ya yaman yaman wabula unakuro rwalero sigena kogera bingi olwensonga I have to put respect kunakuro rwalero unakuro rwalero tulutwala nti it's independence day lunakuro amefuga eranga tugenda kubera ku Fangon Foles iwaka guje CEO Alien Skin yasindikide invitation ino ne mugamba na yegwe zinensonga za kuva damu mikono zinensonga za kuva damu mikono tiweta gakusindikira invitation kwa chimanyi oro lunaku lunkwata ko nganze era ntekedde okubawo era ngenda kubeerawo twalo mukisaguno okwebaza abana ba Fangon okubera nga muri solid bana ye muri solid temmala gaita mu mpeo muri solid muri solid abana ba Fangon so kuruna kuruno era ku Fangon Forest tugenda kuberayo ngabo manyi muna abana ba Fangon is all about love showing love spreading some love kulaga mukwano kusasanya mukwano all about love this independence is all about love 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 Happy Independence Day, CEO. Bwati ate munange Vijay Junior ayongedde okulumya bafuuti soja bwe nkongerayo aiwa David Utaro munange ono abadde ku stage nga ali kuyimba Love Commissioner gye wavudde mwana muwala n'amugamba gwe David Utaro buli jonko epikira njagala okuyimba nawe biki biki banange kyabadde ku stage badde vibe njere mwana muwala yatudde mu kayimba n'asinga ne Rema n'amakula eyayi banange kati mbadde mbyogedde nga akatambi we kali maso wano katubira ku No, no, I want to put it back in the baby room. No, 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 no,
tabula anything. Wabula banange bana bawala bo baine feelinga jiba feelinga mwenyimba za David Utar banake omwana ayimba oluyimba nugamba nabula nokusinga nyiniro eya luyimba rwema namakula kale wama vibe yo ebadde waggulu nyo nyini dala munange bwe nkongera yo ne achire otumanyi bulungi nyo wa bodyguard wa principal yakwatibwa era ne bamuyisa bubi nyo kati maso wano nina akatambi ate nga batunnyonnyola embeera munange gye yabagambye gye bamuyisaamu ebula okumutta obuse embeera gyalimu eyakatyobagiro kale katubirabe ate tusobole okweyongera yotongere n'omusabira ate aveyo neyo mukomera banange komeranga nayo teribeere kamunga si kintu kyangu kale katulaba akuba akirewo ne bakuba akirewo ne bamugamba aha anti go kulira security kati tukazabika emipiira ku myaka gya akirewo abasajja ne bamwambula uliriza bulungi emboze akirewo kusaisiye ne bwafaanana abasajja ne bamwambula basajja bannaabwe bakutaddeko kino bakiyita batya kimasiki mukimanyi kye bateeka ku mutwe bamutaddeko kimasiki ne bamuteeka awo bonna ssebo ne bavaayo ne bamwambula ne bamuggyamu empale ye ne bamuggyamu andaweya ne bamuggyamu t-shirt bwe bakuba ebifaananyi bwe baseka abalabe bajja basika obusajja bwe bwe basika ndi mubalaga omanyi abantu bino akirewo yabinyumiza olunaku lweggulo abamukyalidde bakutte zikamera bamutaddeko masiki kino kitaba kya kye babikkako obukookolo bwabwe ali ku mpingo yeeyambudde bamutunuulira abalabaze bakuta obusajja bwe babusika humiliation bagamba kati kola kyosobola si kubusika nti bakutunuulidde butunuulizi nga bamukuba mbwe abasajja bakuba akirewo bwe bamubuuza mu security ki kye mupanga bw'aba aba security b'okulira muzaako ki era gwe kubanga mbu waliwo abawaayo information mbw akirewo y'omu ku ttiimu ezikola ki ezirina kye zipanga abasajja bano obutiitizi bwe bayina n'embeera gye bayina ebikolwa bye bakola akirewo akirewo alaga eno yonna abasajja bamukuba abasajja ne bakuba akirewo n'ebino byonna abasajja mmwe muli babi byonna mubikoze byonna mubikola naye ensi eno ebatunuulidde muganda nga akirewo yonna gyali tugenda kumubanja tetugenda koowa kutegeeza gavumenti ya Museveni nti bino byekola bikyamu tetugenda koowa kutegeeza gavumenti ya Museveni nti okuwagira Robert Kyagulanyi essente mu Bobi Wine si musango ekyo tugenda kyogera awo nvuddewo ngenze ku vidiyo endala kakati waliwo nabagamba ku lukwe lwe baali batandise okulabanga waliwo akabondo akafuna ssente wa Museveni nakabagamba ng'akamu kaliwo okulaba nti kakuba NUP kakuba Pulezidenti Kyagulanyi kateekawo oluwonko wakati wa Kyagulanyi ne Buganda kati abantu bano munnange baali balowooza Pulezidenti Kyagulanyi bagenda kumusobola era nga balowooza mu bwongo bwabwe nti bagenda kukola buli kya busiru balye ssente zaabwe bampuuga era bampuuga n'akabondo kaabwe abagamba nti bateeketeeke ne mbasaasira
Embera yo munange kwa shire wakivumbi tesanyo samu ya dinaka tunwela munange. Tongiro muteka musala te ayangwe okufuruma ekomera kubanga banange siri yangu. Embera jihalimu etisiza dalambu bamukuba bamutulugunya kwegamba bamukoze chona chona cheba ulira antibagalanga. Bamuvunana olw'okuba nti ye bodyguard ate ya singo kubere nyo ne principal. Munange wetwe yongera yo ne munsi ya Amerika. Oluvannyuma lw'abantu okumala akabanga nga bagenda ku nguudo nga beekalakasa nga bagamba nti omukulembeze w'e Uganda ababonyaabonya kati n'aba NRM nabo baasazeewo bagende beekalakase nga bavumirira mbu ekibiina kya NUP nga wekiri ekiyaaye nga wekiri ekyababbi. Bannange luno ddo simanyi gye lugenda kugwera akatambi katukalabe. Baayokeza ebintu by'abantu ne bookya amamotoka kwegamba amaddo olutalo mu Amerika si birungi yadde n'akatono olwa politicals ate ezimaze. When I arrive in Canada, like you people, and if I come to protest, I should be allowed to protest in peace. No, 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 no. If I'm allowed, no, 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 I'm not protesting. If I'm allowed to actually stand up for what I believe in, I believe that Museveni's government is doing a great thing in Uganda. I believe that. That is my belief. That is my belief. Yes, I am. He is doing. Asoke malo kubira ku mujyaro namwe mu mwewurire. Omanya abantu mu abakozesa struggle okunonya empapula. Okuyitira omufuna obutuuze. Mugenda ne mulowoozesa abantu. Nti obe Canada mu Europe teriyo bantu baagala gavumenti ya Museveni. Bwe mweyita people power. Nabe nare mu nabo bantu. Baba utulizo ninze. Ndabye ne bini atasobola wadde okuwandiika proposal na yali montalo za ruzungu. Kati bini yali ya umolaru. Pastor Bugingo ya kujia kasanda na kugoba kemi emizimu na kutwala makage. Emizimu bweja kudamu na umu ogere da akana na akatano. Uwamalirizo genze weru. Government yojibanja achi. Gwata ina wadebaruwa yomu jiji. Mami alari karibize. Mami alibi karibize. Na ya abantu be Canada. Muchimanya bulungi. Nti Prime Minister na UN. Tuwaji wandi ikira. Irempa pula zitambula. Okubaza wano mkulinde ngambaga. Muchimanyi. Nti process terimba. Iraba moku mwebata andiso basa moninga. Muchimanyi bulungi. Aweva batu teka kaka kwa kulizo. Okujebi intubi no maulide. Okujebi intubi no kumikutu. Ne muchimanyi nti the struggle continues. Urutalo wafe jeruli. Wakati wafe namwa. Iraba genda kubatika. Na hichi nkoze bulungi. Nti mwebe njini abagado kulavisa ni mwerabisa. Echisoko mkaza ababuziza Museveni mumuagaza achi. Ngabamu kumweto inza na kwenye nyura ko. Introduction. Nti government newe ya andi chuse. Nga ya Bobi Wine yeriko. To ina office josopola kuraninga. Omukaza ababuziza. Nti dale bizibu ebiri ya Uganda wanotebili uomukakasa. Duachi temoko ze sechitufu nti muno onyampa pura. Nemureka kutatanya musajja. Mwali mubaddeko diba na byabufuzi. Era activism ya mwetandika munonya mpapula. Cheche besi bya kubisiyaga. E Uganda ani kumwe gwe bali bakuto kwegadanga musajja munne. Kibini ne kisinika aganyo na ye bakuba una ne chupike ngumi. Ate bwetu tye bwetugendo kola. Buli lwa munajanga ku street nga nabe nale mubajja. Bemujjo kukakasa. Nabye bini katubu basa Bugingo gwe yagoba ke mizimu naye nga ali wali ayasamiride. Munonye basajja mufumbirwe basajja bannamwe mufune empapula naye muve ku Museveni temwina kye mumubanja. Wamama minkwagala nnyo damu nkubire ku simu tunyumyemu ate nyongere kuwana abo bansobolera. Atamanyi Luzungu atasoma wevu machi government. Toina wade baruwa y'omujiji. Na wawoza Museveni mastigo.
Embera yomunange mu America ya kasatirano omanyi emabega kawo abanno opoboka be babadde bagenda ku ngudo nga bekalakasa nga bagamba nti omukulembeze we awe Uganda Yoweri Kaguta Museveni ababonya abonya ata abantu naye munnange kati naba NRM nabo basazewo ne basituka ne bagamba atakulekera tomulekere ennyanja ekutemira kale kati we tuli musaidi ezeyo bwe nkongera yo omunange mukyalono ali wana alaja na oluvannyuma lw'okukola ku kiraya nti wekyokka mu kiseera eky'okumusasula n'alyoka amulondera obusente obukadde obusibirire bwe yamusasuddemu ate nga bwa 10,000 na 12,000 bannaaki naffe nno bajja bakasitoma tetuweewummuza wakatambye nkalina maaso wano omukazi alaja naye agamba buno obusente abukolere ki bannaaki naffe bannanga abantu tuli bazibu tetuweewummuza soma bajoga nina kasitoma gwe mbadde mmanja nina kasitoma gwe mbadde mmanja nansasula sente naye ansasudde sente enkadde mukama customer bimpeddeko nze customer ansasudde sente enkadde na ziweddeyo nzibaze nga ziweddeyo bwe mukubidde simu nangamba mstwale mu Bank of Uganda sebo ne mugamba kyo sebo ezimu azisibi na busibi ne bane customer za kukula Mani some clients mu job abantu bo munnage tebategeerekeka sibangu tebasaaga bwetuwe yongerayo ewa vibe zikatero ono no munnage oluvannyuma lw'okumala ebbanga amukomera ate asazeewo ne yekuba tatu ezo nga woziraba kuliko I love God n'ebintu ebiralala kale nga asewo biraba munnage ndowooza yagambye okuva mu kkomera kuba abalitana batuusa kiseera kivaayo ninaye yavuddeyo ogamba naye muneewuunya gye yeewuunya ndowooza kwe kusala waati ne yeebaza mukama munnage abaana bawala ennaku zino bo ebyobufumbo tebyetaagirako ddala bakyanga abasajja bakwata ono bakwata oli mbadde mpitaayita amaze ebbanga nga mbiwulira mwana muwala nno adushi munnange yasooka n'anobye wansubuka n'afumbirwako awo mbasajja n'agendako ne wa Dr. Sefuko naye munnage n'amala olw'okuba omwami ensubuga yali ayagala nnyo mwana muwala ono n'agenda mbakadde be ne batereeza ensonga nadda era n'afuna n'olubuto n'ate munnange mulowooza teyavuddeyo dda mbufumbo yavuddeyo dda era ssaawa zino yabakaganye n'oyo omuvubuka nga w'omulaba ekyebuzibwa bwa olubuto yalutaddewa kubanga lubadde olukulidde ddala naye maama tetumanyi oba yazaala oba olubuto yaluteekawa nze naawe bwe tweyongerayo bannange bazadde bannange tuyigiriza abaana eddiini bannange omwana akuze n'eddiini abeera wanjawulo nnyo ku banne abeera n'empisa tasobola kudda kuzira ivu za TikTok niyeyambula oba n'akozesa ebigambo ebinene ng'abiyisa mu kamwa ke kubanga abeerako ekisa kya mukama so kolabika n'akatambi k'ono baby girl ate tusobole okweyongerayo nze nga nze nkalabye ne kankwatako ku mutima nga omukazi omuzadde omukyala ayina abaana kale katukalaba ate tweyongereyo bannage tukuze abaana bafe kimanyi zaburi anamwemu etugamba bweti awabwaddwa omukisa oyo ajjukira omwavu mukama alimulokola ku lunaku olwakabi Owooluganda namwe mwasomerawo tubagala nnyo bayibayi nga bwe nabasuubiza obaleetera vidiyo ya Kise Kaumalu gye yakola ng'avumirira Sami owa Mighty Family ng'agamba mbu oyo ye akolera NRM mbu era tewaba muntu yenna agenda n'amweyimirira mu kkomera munnange eyo vidiyo yanyiziza abantu abannumpu bangi nnyo n'agamba nti Sami gwe yeepankirako be bantu abaasookawo omusitwa gwengenda kubanga vidiyo ngibateerako maasaawo BF Suma Habori Search Clinic banono bajjanjabisa ddagala lya butonde ate nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'oba oli musomu nange bakubireko ate toddeyo n'olumizibwa ebirwadde ebitategeerekeka nga ate aba BF Suma we bali omukama abankumire bye bye for now bannaye kano sigenda kwogera mu bubi waliwo bakomuledi abamu nga muyina kwambala byambalo bya people power ne mutuula mu nnyimba eziyina message y'enkyukakyuka ne muziyambako ne zitrending nga muli ba mugaso nnyo ba mugaso nnyo naye problem ebeerawo eri bweti kuwa matuka eyo mu nnyimba n'ojja eno mulakizi ali n'oyagala okuba ekiseka owaalizo ningiza lakizi ali n'olowooza
Zemu nyumira. Mwa matukeyo, noji no ingira laki zari. Problemu yeyo. Bulio mwa mugasu ate nyo. Kabere wa laiki, kabere wa komenti. Kabere sharinga. Kabere duetinga. Naye problemu kwesiba mu byotomanyi. Waliwo ebintu bye mwino tulekamu. Ye, nga tobimanyi mukazi watu ne musajja watu ovuya oyocha. Uri kuchiseka mbwa anti ate sami. Ovuya. Waliwo ya ngambi awo. Kati uye bamwongeddeyo. Hey, uye bamwongeddeyo. Pressure 24/7. Tebamu tekayo. Teyali wawe. Pressure 24/7 teyali wawe. Tebamu sibani bamu tekayo. Waliwo Jamiru Mukuru. Jamiru Mukuru. Bamu kwa tangabaga mambu wa ADF. Da ya kulide chivinja cha ADF. Chita abantu. Awoleza mkoti za abantu babulijjo. Olivia Lutaya ne Machete. Baba kwa tabu kwa sinabiyambaru ya People Power. Na kuwagira chagulanyi. Bawoleza mkoti za maje. Waliwo abantu betugendo kwesiga kusawe yoru vanyumu. Tosobola kola ansobie soka. Niba kusonyiwa. Nokole yokubiri, niba kusonyiwa. Nokole yokusatu, niba kusonyiwa. Nokole yokuna, niba kusonyiwa. Nokole yokutana, niba kusonyiwa. Noda. Mwate niba kwate ndi ate erafi. Mwagala tusula mu bubanyi. Gwogamba tetukimanyi nti Muhoozi ali mu kuzimba generation y'abavubuka egenda kumuwagira. Naye nga agituzimbira mu mufe. Tuchimanyi bulungi era waliwo be bakwata ne tugamba bamugutte okay ne tulabayo bulabi ne tubeera ne tumanya na abaffe njawo yonna no bafuyo. Yes, besije bamumanyi ng'omuntu akyasinze okusibibwa mu nsi yonna. Yamenya World Book, Genesis World Book of Record, yakyasinze oyingira ekkomera osigedde si waabwe. Gwe tetugenda kuzanyira mu bubadi, tetugenda kudda mu bubadi bwa Museveni. Omwana oyo oba asanze ebizibu ebyaddala kubanga Museveni bwatyo. Ye n'oba wuwe nga alaba ayitawo akunyiga ayitewo. Nkubuulira. Ye waliwo ensigeri gy'olina okuziyiza abalala obutabifuula bya muzannyo. Eno tetulwanirira WhatsApp group. Tulwanirira ggwanga Uganda. Twagala bukulembeze bwa ggwanga. Museveni bwe yabwagala. Yagenda natta abantu milioni namba. Choka mwabalwana okufuna obukulembeze. Musonyiwanga nga bagamba. Nga ne admin wa WhatsApp group abaya kujemudda. Musibu mwimbo bambi. Bambi. Mwino okumanyani wamwe. Mwina abantu mwino basadaka. Ye. Okula gaba lala. Wane South Africa. Winnie Mandela. Nga woyogerera Gasia, wokolera Gasia, omukolo mulundi ogugwe ne bakujjawo. Abakirimu bakitegeere nti eno ensonga eri siriyasi ya ddala. Naye we mudda mu bino bambi. Nga otosobola na kusonyiwa mukazi yakwagalidde musajja. Oli mu kusonyiwa muntu yalidde mu nsi yo olukwe. Eyabalyamu olukwe ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna, ogwokutaano, ogwomukaaga, ogwomusanvu. Mmwe! Nze musawo na Maganda Silivia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of ebirungi. Kikola eddagala erya herbal nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde ebinyo mutawaanyi bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose by'enjawulo. Kadi okitegeeza omutima. Fasitula kitegeeza. Ya, olina omuntu takyajjukira ebyavudde oluusi yeerabirayo. Alina bizimias, memory loss. Olina omwana takola bulungi mu kilaasi. Bannange omuyizi akyankalana. Eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katika kano tubayita prostate relax. Kano akaddagala kayamba abaana okutangira prostate cancer. Kabayamba alina prostate enlargement. Bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bulagawo oba mukwano mugambe ajja kuyisa akalala kaffe kano tagenda kuddamu kulowoozaku bye bulwadde enkwaso ze tezimala
come yambo queen visiting passes of the chow. But now to the export man. Wabanga in passes in Kalukayamba, open visiting passes after not pretty much a gratulation. Wabatos and sour malamango, Kanukandida, over in harmful bacteria.